Government ya Uganda esekeledde abakulira ekibiina ekyabasomesa amasomo ga science olw'okutegeka akeedimu akayingidde olunaku olw'okubiri olwaleero ngayo government egamba nti bano bamaze kukitegeera nti ssente zaabwe zaateekeddwa mu mbalirira y'ebyensimbi ey'omwaka ogujja. Abasomesa ba science nga bayita mu kibiina kyabwe ekibataba ekya Uganda Professional Science Teachers Union bali mu keedimu nga kaatandise lunaku lwaggulo. Bano beemulugunya olwa gavumenti okugaana okubongeza omusaala nga bwe baasuubizibwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni tibwabulwa mu 2018. Akeedimu k'abasomesa kano kasannyalazza emirimu ku masomero agagguddewo olusoma olw'okubiri olunaku lw'eggulo nga teginnaba kutambula bulungi. Saba minister wa Uganda Robin Nabanjah Musafiri agambye nti government yamaze okuteeka sente z'abasomesa ba science mu mbalirira ey'omwaka ogujja era nga akeedimu kano tekasaanidde. Yalagira mwaka guwedde August tetunaba kukola financial year, otandika otya okwekalakaasa nti ate tebannaba kukola kunga ali tufumba nti simanyi naboogerera ogenda okulaba nga nti beekalakaasa n'ogwa Katonda wa bano baatandika kufuuka ba opposition. Opposition erina ssente, ffe tulina ssente era ffe tugenda okubasasula. Naye olw'okuba bamaze okutegeera nti gavumenti egenda kubasasula kati beesooka balowooze nti be banyigiriza zebintamyi eby'abantu okukolanga bwe bati bakimanyi tufumba. Abamu bakeberayo ne mu budget gavumenti esangibwa ng'etetenkanya okulaba nga tusalaasala wano na wali ba science teachers ne ba sabasawo baki bune tubasasule mu abamu baabaagala tunyiige tubiggyeyo tetujja kubiggyayo. Saba minister Robin Nabanjah Musafiri agamba nti bo bakizudde nga gavumenti ti abasomesa abeedima nti balina ababakozesa okuteekawo obunkenke mu Uganda nti nga bwe kyali ne kubasawo bwe beedima gye buvuddeko olw'ensonga z'omusaala nga ye Nabanjah agamba nti bano balina abatuma. Ate bwemulaba babapika beekalakaasi bo banoonya political mileage buyatulwanira yabalwanirira. Akolangani prime minister, akolanga minister of finance. Minister of finance yali ayogeddeko, wale ulideko asaya minister of finance, wale ulideko wa public service, wale mulideko abo bebavunanyizibwa singa bebayogera mwali gambe bigaye kusasa maza nsi era banaye ababadde bakola mu government babonyabonye n'abantu ba abamu baba banoonya bululu ari kya bambi n'abasomesa nabo ne baba pika chokati government eiza n'okunyiga ne bagati kale kati bali babawe naye ffe tetujja kunyiga. We keep our lead on. Wabula Ramadhani Katendo omukwanaganya w'ekibiina ekyabasomesa ba science mu Buganda awakanyizza ebyogeddwa saba minister Nabanjah Musafiri nti bakozesebwa n'agamba nti ensonga ze baliko zikwata ku kisuubizo president kye yakola eky'okubongeza emisaala nga bannassayansi abalala n'agamba nti ekyo tekyetaaga muntu yenna kubanga abakozesa bo bennyini be beekozesa kubanga omusaala bagwagala gwongezebwe. Nze mwanira rights zange ave ya tugambe nti gundi ya tukozesa gamba kwetutia nti wali mutuli miriro obulimirizi yekya bagamba na yekyo gamba mbu atefe batukozesa. Nze nga mwanira sente zange nze njagala bampe sente zange nga ebalina okuzimba ate ngambe mbu batukozesa ate awo kiba tekiriyo. Tewali muntu atukozesa wabula bano basomesa omanyi baali batugaya nnyo abasomesa ba science nga balowooza mbu tetulina busobozi busobola kwerwanako bamanyi tubeera mulaabu nkiriza naye ng'ekitusindiikiriza bwavu. Ramadhani Katenda agaseeko nti bagenze mu keedimu oluvannyuma lw'okulemererwa okutuuka ku nzikiriziganya n'abakulu okuva mu minisitule ey'abakozi ba gavumenti, minisitule y'ebyensimbi n'ebyenjigiriza ku nsonga zaabwe mu nsinkano eyabaddewo ssabbiiti ewedde nga bino ate tebyetaaga muntu yenna kubanga abakozesa wabula balina kukola kimu kubongeza musaala ng'omukulu bwe yasuubiza. Twatula mu meetingi nabo bennyini batugamba mbu sente tezirimu ekiwandiiko minisita wa public service ya kisaini ngano kisaini natugamba sente ezo budget baali bayinamu obuwumbi ataano mu munaana ate obuwumbi ataano mu munaana mu education budget education baali bataddemu mbunno bugenda kubeera bwe buli ku sala enhancement naye tebaateekawo nti wawa sayansi kakati ate public service yabadde etuyikiraki kali kitegeeza tetwakiteesa ne honorable Mawuli Mukasa byali bya kifere. Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga asabye abantu ba Buganda bateeka amaanyi mu kukuuma ebyobuwangwa n'ennono mu nteekateeka ez'okwabya olumbe n'agamba nti abantu abasinga kaakati bagenda basuulirira enteekateeka zino.
bwe yabaddenga ayogerako eri olukiiko lwa Buganda olukulu olunaku lw'eggulo. Katikkiro yakyomedde abo abalaga abasika nga abafute bannaba yadde okuziikibwa bakyali mu ddiiro, n'agamba nti e Buganda kino kive kyennyini era nga n'ababizaawo olumbe nakyo si kikolwa kirungi. Omu n'eyo eyeekuusa okulaga omusika ng'omufu akyali mu luggya ya bulabe. Ekyamazima okulaga omusika ng'omufu oba ali musinzizo wali oba mu luggya ekyo kibbe. Ekyokwabisaawo olumbe kibi, naye ekyokulaga omusika nga tebanaana kuva magombe ekyo kibbe. Mwaliwo saba sumba Ruwanga omugenzi ng'atunyumiza yagenda okusoma emmisi lube lwe mutundu eyo oba bayitayo kirinnya bigoba kirinnya bigabeera mutundu eyo. Abeera asoma emmisa ey'omufu omulambo ne gwasimula saba sumba yayogera omulambo ne gwasimula omuntu eyo naba kufa bonna ne babuna emiwabo saba sumba eke yasigalawo. Olaga otya omusika ng'omulambo gukyaliwa mu Buganda? Atanaziikibwa tayitibwa mugenzi. Tugenda ku mufu togamba tugenda ku mugenzi, bamala kumuzika ne bagamba nti w'omugenzi gumu. Kati n'olyogeraga omusika ng'omulambo guli awo ekyo kivve. Abasaka abasika mu kuzika balina bingi bibeekwasa, naye fe tubalabanga abo batebaagala buvunaanyizibwa bwakuwerekera muntu okutuuka ku nkomerero. Tebaagala kugoberera mitendere gino okuyitibwamu kwa by'olumbe. Ate mikulu gyassibwawo lwa nsonga. Muwulire kino, mu nnono ya Buganda omusajja taabizibwa lumbe nga tewanaita waakiri emyezi mwenda. Mu ngeri y'emu Katikkiro ategeezezza Obuganda nti omwaka guno Obwakabaka bugenda kuteeka nnyo essira ku kulwanirira enfuga eya federo, naye n'asaba abakulembeze ku mitendera gyonna egy'Obwakabaka basigale nga bakola emirimu egibakulaakulanya nga ne federo nayo bw'egenda mu maaso n'okubanjibwa. Omwaka guno Obwakabaka mu buweereza bugenda kusigala nga butadde essira ku nsonga okulwanirira federo kikyakiriko abantu balekoza twakivaako. Naye bwe tugamba enfuga enkola eya federo w'ebikolwa twagala nga bwetulwanya biri ebyamateeka ng'eno ebitambula ebyo bitambula. Singa Ssaabasajja Kabaka teyava mu buwanganguse mu 1986, singa Ssaabasajja Kabaka teyagenda Naggalabi, singa Obwakabaka tebuliwo mu 1993 naye yagenda Naggalabi, yava mu buwanganguse nga embiri zonna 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 ziri mu buwangwa naye yavaayo. Abakugamba nti katumalewo okununula embiri ndyoke nkomewo, tubagala nti ebya Buganda birabi olw'okutuddira tugende Naggalabi, n'olwekyo tulina okusigala nga tukola nga tuweereza. Tulina okunyikiza federo ey'ebikolwa nga tutuusa obuweereza ku bantu olw'okutumbula embeera zaabwe mu bulamu obw'obulijjo. Tulina okutumbula ebyobulamu nga twenyigira mu buweereza obw'obujjanjabi. Ebisingawo mu nteekateeka zaffe ez'omwaka 2023 bijja kubanjulira omumyuka w'okubiri wa Katikkiro olw'omuwanika bw'anaaba asoma embalirira y'omwaka ey'Obwakabaka. Nsaba abantu ba Ssaabasajja Kabaka bonna abali mu bukulembeze ku mitendera egy'enjawulo okuwagira enteekateeka z'Obwakabaka n'okukola obutaweera okutumbula n'okukuuma ekitiibwa kya Buganda. Ababaka ku kakiiko ka setteeseza akalondoola ebyobusuubuzi, amakolero n'ebibiina by'obwegassi basisinkana enkya ya leero mu kafuba ak'enjawulo okwogera ku nsonga ya alipoota ey'akakiiko kano eyava mu kwekenneenya endagaano y'emmwanyi ekyagaanye okuteekebwa ku lukangaga lw'ebiteeso paalamenti by'eneekubaganyako ebirowoozo mu ntuula zaayo nga bakulu bakyagitunuulidde kizimuzimu omugole ekyatunuulira ettooke etto. Endagaano eno gavumenti yakola n'omukyala eyeyita Musigansimbi omuyitale Henry Kapineti owa kampuni ya Vinci Coffee Company Limited. Speaker of Parliament Anita Annette Among yalagira akakiiko aka Parliament akalondoola ebyobusuubuzi okugyetegereza oluvannyuma lw'okuvumirirwa nti yandikomekereza ng'esaanyizaawo ekirime ky'emmwanyi wano mu Uganda. Yadde nga alipoota eno yakomekerezebwa ssabbiiti bbiri eziyise, kyokka ekyagaaniddwa okuteekebwa ku lukangaga lw'ebyo ebyokubaganyizibwako ebirowoozo ng'ababaka buli lwe babuuza ku nsonga ya alipoota eno basipiika ba paalamenti babategeeza nti bakyagisoma. Ssabbiiti ewedde Sipiika Annette Anita Among n'omumyuka we Bangira na Thomas Tayebwa ssaako nnyini ntebe w'akakiiko kano Mwine Mpaka Lwamirama basisinkana Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa ku nsonga z'endagaano eno efuukidde ddala omulangira muliro ogwoto ogwesamba. Ensisinkano eno yatabudde ababaka ku kakiiko era okusinziira ku bubaka laadiyo eno bw'erabyeko ababaka bwe bawanyisiganyizza ku mukutu gwabwe ogwa WhatsApp ogw'akakiiko. Ababaka beemulugunya ku nsisinkano eno nga bagamba nti yandibanga oboolyawo nga yeeremesezza alipoota eno okwanjulwa mu paalamenti.
Ensonda mukachiko kanera zibulide radio ya Kabaka eno nti abakulu mu government enaku eziyise babadde banoonya alipoota ababaka gye basaako emikono, wabula nnyini ntebe w'akachiko kano mwine mpaka lwa mirama yagumiza ababaka banne nti alipoota eno yaganye okugiwaayo. Amawulire gaasomola alipoota eno nga galaga nti akachiko kalagidde endagaano eno esaziweemu bulambalamba. Bwine mpaka lwa mirama bino byayitidde babaka banne okubanyonyola n'okusalira wamu amagezi, wabula ng'ensinkano eno tegenda kukkirizibwamu bannamawulire. Mu ndagaano eno kazaala bulwa kigambibwa nti omukyalo ne yeeyita Musigansimbi Omuyitale nti yaweebwa obuvunaanyizibwa obw'okutunda emmwanyi za Uganda ebweru, ng'obuvunaanyizibwa buno buli mu kampuni ye yokka emube mumululumu. Manya obuvuno obuddo obwe dembe lyo tonyigirizibwa. Dembe lyo eryo bwebange. Dembe lyo akutusibwa ku Nana Herbal Mouthwash. Okukuuma akamwa ko nga kayonjo, senyesa Nana Herbal Mouthwash. Oziza amannyo okulwala, okunyenyera n'okuvaamu olusayisaayi. Nana tumukomezaawo mu chupa empya enyigiddwamu ekigambo Nana wansi ne mu mbiriizi. Kakasa nti oyalambiddwa bw'atyo gwe bakuguza asangibwa mu famasi ne supamaketi zonna. Yawandiisibwa National Drug Authority. Sakosa Hara Mchuzi Mix akanzali akawe mbazo obu omi obu sukurumu. Ngabaline Sahara Tangawizi Tea amajani agawa chaiwo edekende. Kimenya mateeka omuntu okweyita omusirikale w'amagye nga ate si munnamagye nga munnamateeka ajiwusa amasebuufu bw'annyonnyola. Okwimpersonatinga kyennyini nnyini kimenya mateeka ga Uganda. Naye ate okweyita omusirikale oba okwefuula omusirikale kimenya mateeka ata agenkizo nti ekyo kisobola n'okutwaza ne kikukyajingisa mu kooti ya kooti masho oba kooti y'abaserikale. Oliwo holding out ng'omuserikale oba n'okozesa ekyokulwanyisa ekikwasibwa ekiririza budi eri abaserikale oba UPDF oba n'okola omusango ng'okola n'aba UPDF, ekyo kyennyini kisobola okutwazisa mu jurisdiction ya kooti masho kooti y'amagye n'ekuvunaana. So kweyita omuserikale n'okholding out ng'omuserikale kimenya mateeka era kisobola okutwazisa mu kkooti y'amagye n'ovunaanibwa. Minisita w'ensonga ez'omunda mu Uganda Major General Severino Kahinda Otafiire alagidde akulira ekitongole kya military police okukwata abasirikale aba military abagambibwa nti bakkakkanye ku bapoliisi ab'oku nguudo ne balyoka babapacca empi mu lujjudde era obutambi buno ne busaasaanira ku mitimbagano. Major General Severino Kahinda Otafiire agambye nti tebasobola kukkiriza basirikale kusiiwuuka mpisa obwenkanidde awo nga bano bwe baakoze ne badda ku basirikale bannaabwe abalambirira ne babayisaamu empi nga babayisanga ebyonziira. General Otafiire agambye nti bagenda kutuula ne ssaabaduumizi wa poliisi ya kuno wamu n'aduumira poliisi ey'amagye bayigga abasirikale bano bannyonnyole ekyabakubizza bannaabwe empi ng'ate enteekateeka weziri ez'amateeka singa wabaawo ekisobye. Kanchikore kone tuja kutikana kundaka kamanda wa polisi aja kutikana kone kamanda wa militari ya mtu wa mateka. Bino bijjidde mu kiseera nga gye buvuddeko mu bitundu by'e Nakawa abasirikale mu ggye lya Uganda erya UPDF nabo bakkakkana ku basirikale aba poliisi y'ebidduka ku nguudo ne babakuba bubi nnyo era owa Trafic yali abalemesa okuyita mu luguudo ku ludda gye batakkirizibwa kuvugira gwe baasinga okukuba. Enkuba bikoche efudde mbye mu kire kikesezo olwaleero ku kyalo Nawampendo mu ggombolola ye Igombe mu district ye Bugweri eresa abaayo bafumbya miyagi. Enkuba eno ebaddemu n'ekibuyaga ow'amaanyi esudde ennyumba z'abatuuze n'egoyago y'ebirime nga n'emiti egisudde era abatuuze bali mu kwemagaza nga n'abamu basuze mu byangaala. Nenze Isaka Waluzo wa Lena Wampendo, tuli mu buzibu bw'amaani ino, amaadi gagwire gatukosa, mayumba gaife gagwa, mabati gaguguluka mu ibanga, tuli awo tuli ku mbuvwe magaze, tuza kyakulya tuza kyakunwa, tusaba gavumenti nibyo kigema kuba tuyirukirire. Ono muko kasaidu, tuli kusaayirwa ku maadi agagwire. Nyini ntebe w'ekyalo kino tenywa kakaire atidde n'agamba nsinga abantu tebafuna buyambi bw'amangu embeera yandisajjuka ne bafuna n'endwadde mu biseera bino eby'enkuba efudemba. Ssaabasajja Kabaka Maaso Mooji ebigambo bye byankizo gye tuli. Abantu bangi ennaku zino naddala wano mu Buganda battiddwa mu ntiisa era kati waliwo okuwamba abantu ng'abawambi basaba ensimbi balyoke bate
gwe baba bawambye. Abatemu bamanyi n'okulaalika abantu mu bitundu gye bagenda okutemula abantu nti babe nga beetegese okubawa ensimbi. Edda akabi bwe kaagwanga abantu, abantu nga bakuba ggwanga mu ggye nga beerwanako, ekiseera kituuse abantu okwekolamu omulimu okukuuma ebitundu byabwe, okutaasa obulamu bwabwe awamu n'ebintu byabwe. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanira. Wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu, gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Ekibiina ekiddukanya omuzannyo gwa table tennis mu Uganda ekya Uganda Table Tennis Association kirangiridde ttiimu y'abazannyi mukaaga egenda okukiikirira Uganda mu mpaka eza International School Games ezigenda okubeera e Bufalansa okuva nga 14 okutuuka nga 24 omwezi guno. Ttiimu eno eriko abalenzi basatu okuli Philip Martin na Pokoli, omuyizi ku ssomero lya Kibuli Secondary, Tendo Desire Kasomo wa St. Michael International School ne Dennis Waswa Kikomeko wa Mbogo College School. Abawala nabo bali basatu okuli Shanita na Mala Nalima Astoro Abambogo College School, Sako Flavia Amanyio wa St. Michael International School. Uganda mumpaka zinegenda kuvuganya mu mizannyo omuli okuwuga, basketball, badminton n'emisinde, era empaka zino zigenda kubeera za mulundi gwa 19 nga zitegekebwa. Mukatundu kuno kwe kwaffe nenoneza ffe eza wano. Abaana abazaalibwa nga bannyaabwe basoose kuzaala baana abawerako nga bafa batera okutuumibwa amannya nga Byekwaso, Kiyengo ne Bazibumbira, kwerimba tibeesungwagana afa Maseneko ne kulabira awo. Tebasuulwa ddyo lituuma omwana alwala ennyo mu buto n'akozimba, n'abonyaabonya nnyo bakadde be okutuusa lwe beetamwa okulaba nga tawona so nga ate era tafa, kyokka ng'era tebasobola kumusuula kubanga yeewaabwe. Nga tugenda mugebweru, soko jukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders. Abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 10 omwezi ogw'okutaano ogwa muzigo omwaka ogw'2022. Bwalwali bweruti mu 1980 gy'emyaka 42 egyakayita, President Godfrey Lukongo abinaayisa akyusa Brigedia David Oite Ojoko n'amujja mu kifo ky'avunaanyizibwa ku mbeera z'abajaasi mu magye ga Uganda n'amulonda okubeera omubaka wa Uganda omujja mu nsi ya Algeria. Binaayisa yeekulira akabazzi ku kugulu enkeera akakiiko k'ekinnamagye aka Military Commission kaalangirira nti kaali kamujje ku bwa pulezidenti olw'okukozesa obubi obuyinza, era ne kaalangirira nti obuyinza obufuga Uganda kagenda kugira nga kabusigaza. Akakiiko k'ekinnamagye kano kaali kakulirwa Frobisher Paulo Muwanga Ssedduge Muyanja, ng'amyukibwa mwami Yoweri Kaguta Museveni, nga kaaliko ne David Oito Ojoko, ng'abalala ye Koloneli Zedi Malulu ne Meja Jenerali Tito Okero Lutwa, saako Lutenanti Koloneli William Omalia. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana, abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo, essimu noti 7 noti 2 mukaga 99 33 7. Ebiva mu kubala obululu mu kulonda kwa bonna okwabadde e Filipino biraga nti Ferdinand Bongbong Marcos Junior mutabani we yaliko omufuzi wa Filipino n'akyemalira Ferdinand Marcos Senior ayolekedde okuwangula obwa pulezidenti olw'amaka ga Marcos Entebbe Nnene gaddemu gajikajjalemu kaamuje ku malaalo. Ebiva mu kubala obululu biraga nti omwana Bongbong Marcos Junior alebeza wala n'ebitundu 5/6 ku buli 10 ng'asinze okuba ku lulenge mu kalulu kano, munnamateeka Leniro Bredo ya mudiride n'ebitundu 2/8 ku buli 10. Abomu makaga Marcos boolekedde okudda mu buyinza oluvannyuma lw'emyaka 36 nga babuvuddemu, ng'omwana Ferdinand Marcos Junior agenda kusikira pulezidenti nantabwekebera Rodrigo Duterte abadde omusajja omugezigezi nga munnabusiro omubbi nti ndi kubbira awo. Ferdinand Marcos Junior kitaawe
Ferdinand Marcos Senior, kitawe wa Ferdinand Marcos Junior, ayolekedde okufuuka presidenti. Filipino yajifugira emyaka lukunkumuli gyali 30 mugumu okutuusa bannansi lwe beegaganula ne beegugunga ne balyoka bamufumula mu buyinza mu 1986 nga bagenda okumujjako ng'ensi yaginyaza obuwumbi bwa dola 10 n'omusobyo. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gagano. Mumawulira agebya science abakugu bakizudde nti omuntu okusobola okuyiga n'okukola obulungi ekintu kyandibadde kirungi asooke kugwa oba okulemererwa ng'olwo bwaddamu n'asituka abajja kuyiga nnyo oba kukola nnyo ekintu olw'okumanya ensobi ezamuviirako okulemererwa mu kusooka. Abayivu abaalina abasomesa ng'abayizi abeebakira mu kibiina babakuba dasta ne babasiiga ennoni mu bwenyi. Okunoonyereza okwa luno bakukoledde ku Cornell University mu America ne balondoola abantu 10-10 ku semazinga America Bulaya ne Asia. Abooji b'obwongo bagamba nti omuntu buli lwagwa mu byobufuzi mu by'emirimu oba ebyokusoma kimuluma nnyo nga bw'afuna amukwata kasituke atambule yeezizibwa ebitagambika era bw'ayitamu yeewala okukola ensobi ennene ng'aluubirira okwewala okulemererwa nga bwe yasooka okukola. Omu ku babadde mu mitambo gy'okunoonyereza kwa luno omumanyi Manu Kapul agambye nti ne ku masomero omwana bw'agwa ebigezo omulundi ogusooka bw'abiddamu ogw'okubiri abiyitira waggulu okuggyako nga ddala teyali waakuyita. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Gavumenti ya Uganda ng'eyita mu saba minisita Robin Nabanjah Musafiri Ezekeledde abakulira ekibiina ky'abasomesa aba sayansi olw'okutegeka akeediimu akayingidde kaakano olunaku olw'okubiri ng'abasomesa ba sayansi bagamba tebadda mu kibiina okujjako nga bamaze okwongezebwa omusaala nga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa bwe yabasuubiza. Naye gavumenti egamba nti bano bamaze kukitegeera nti ssente zaabwe zaateekeddwa mu mbalirira y'ebyensimbi ey'omwaka ogujja. Ababaka kakiiko ka setteese za kalondoola ebyobusuubuzi amakolero n'ebibiina by'obwegassi basisinkana enkya ya leero mu kafuba ak'enjawulo boogere ku nsonga ya alipoota ey'akakiiko kano eyava mu kwekenneenya endagaano ey'emmwanyi nga alipoota ekyagaanye okuteekebwa ku lukangagalo ebiteeso paalamenti by'erina okubaganyaako ebirowoozo nga endagaano eno ey'emmwanyi kigambibwa nti omukyala eyeyita musigansimbi mu Italy Enrica Pinetti yaweebwa obuyinza obwenkomeredde ku mmwanyi za Uganda okuzitunda ng'ebweru. Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga asabye abantu ba Buganda bateeke nnyo amaanyi mu kukuuma obuwangwa n'ennono mu kwabyolumbe n'agamba nti abantu abasinga bagenda basuulirira ennono z'okwabyolumbe. Minisita w'ensonga ez'omunda Major General Severino Kahinda Otafiire alagidde akulira ekitongole ekya Military Police akwate abasirikale ba military abalagibwa mu butambi nga bakkakkanye ku bapoliisi ab'oku nguudo abalungamya entambula y'ebidduka ne babapakya empi mu lujjudde lw'abantu ng'ono agamba nti kino kikolwa kya busiwufu bwa mpisa era ayagala abajaasi bano bakwatibwe bunnambiro. Ebiva mu kubala obululu mu kulonda kwa bonna okw'abadde Filipino biraga nti omwana Ferdinand Bongbongo Marcos Junior mutabani we yaliko omufuzi wa Filipino nakyemalira Ferdinand Marcos Senior ayolekedde okuwangula obwa pulezidenti atuule mu ntebe ennene eyatuulanga mu kitaawe gye yamalamu emyaka 31 okutuusa bannansi lwe baamufuumula nga beegugunga mu 1986. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.